Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Ati mwagamba bulire. You've made a very grave mistake. Eggwanga lyaffe osoma isole yaalyo litambula kwewose tuleetera Catholic Church na Kabaka yekka. The moment you brand nope a Kabaka yekka out of it is not true. Kabaka yekka was formed by Baganda Mengo leaders who did not study the situation properly. Omuntu yenna ngenda bayisa mu brief ngenda bajja mu nursery mbatuuse mu university. Ebizibu bya Uganda biva mu Buganda. Why? Buganda has gone through 4 major transformations. Buganda bagiyitanga Muwawa at a tribal level. Muwawa had 3 counties: Busiro, Maukota, ne Kyaddondo. These were Bawawa. The Bawawa were stout people, big noses, and very ugly. The Bawawa expanded under Sapolo Kagwa to what we call Obuganda. Obuganda is a battle of different things. Mwolaba professor wa sociology ajja kugamba it as a family. From a family you go to a tribe. From a tribe you go to a nationality. From a nationality you go to a nation state. Buwawa, the only name of Uganda, was a tribe. Characteristics of tribes. They use rudimentary methods. Kinship is very close. This was Buwawa. Muwawa. Then it transformed into Obuganda. Kivola banti bulange bw'okibuuza abantu kitegeeza ki? No Muganda can tell you. Kati Obuganda bulange. Every tribe, every traditional leader had an office in Bulange. And Kamuswaga was elevated from a Saza chief to a brother of the Kabaka. I know kubera mwaka namulondo kakatono. I know kubera kumikolo ya Kabaka jonna. Abonna bannamuyonjo bagundi bonna babalekayo Sapolo Kagwa. Kakati Mwanga Kapiteni Rugati namujjako ensi ezo. Kapiteni Rugati returned Buganda to a nation from a nation state. In 1894, Sir Harry Johnston came to Buganda with an instruction: never allow Uganda to disintegrate into smaller states. The role of Sir Harry Johnston was to build an independent Uganda, a republic. Era Sir Harry Johnston at that time was Balozi, a Kiswahili word meaning an envoy. Balozi. The governor was Balozi. This is Kiswahili word, Balozi. Akitegeeza nti Sir Harry Johnston yasanga Kapiteni Rugati yamaze okuba obwakabaka bwa Buganda nga abugyeewo. Mwanga signed an agreement ezzayo ensi envujjirizi. Buganda was an imperial power. Buganda yali ina amatwale gaayo. Gefuga like Ethiopia. Talk much about Ethiopia. Kiziba was under Buganda
Busoga was under Buganda. The Buganda's governor in the Busoga was called Wakoli. The role of the Baziba was Okola abakazi kabaka bwe yabanga agenda okuwasa. Baba twalenga ekiziba. Ne baba wa bongo. Ne baba wa amata. Ne bageja obubina. Baganda want women with the big bums and the hips. That's why any Muganda rich man must have a Muima woman. Ekyo tebakimanyi. Abaganda bantu babubina Terezo we been then. So the role of the Baziba was to fatten Kabaka's fiancés. Kati endagano mute gonde mwanga gya signinga ne Rugadi yali a destroying Buganda's imperialism. Sahale Johnston nakola endagano y'olwenda tebagitegeera. It was intended to return Buganda to a nation level, from a nation state to a nation level. Kibula endagano y'olwenda yali forming obwakabaka nga Baganda tebakitegedde. The Kabaka became ettaka yasanga omumayiro 19 mu Lukaaga, Kabaka bamuwako 350. Ettaka ne balimuggyako. The Kabaka was the chief priest. Abataka ne babajjawo ne baleeta abaminsani. Kabaka wa Buganda alondebwa mu kiiko lwa Buganda. Amannya g'abalangira bagatwala okuva mu lunyiriri lwa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye ne babatwala mu lukiiko lwa Buganda. Basooka basibira wa Kasujju Binga. Erinnya erivuddemu lyeribeera recognized by Queen Victoria oba Abasekaba Queen. Abasekaba Queen ye Museveni yali recognizing Kabaka wa Buganda. Kabaka wa Buganda nakubirwanga emizinga 9. Teriyo sovereign akubirwa emizinga 9 gibabiri mu gumu. The Kabaka became high. His Highness. Ekitegeeza tainansi. Aba Majesty. See His Majesty. Abaganda tebakitegeera. Because Sahale Johnston was given instruction to return Buganda from a nation state to a nation. Ensi n'agijjawo. In 1907, the High Commissioner Balozi, the governor, the High Commissioner wa Bungereza mu nsi gye bayita Buganda yafuuka governor. Ensi Buganda nejjibwawo diplomatically. But the Baganda at that time tebafaanana bamakubu y'abamayega. These were primitive people. Baita bamanyi political jargons. These are highly educated people. Kati Buganda did not prepare for independence. Bote baategeera ti Roosevelt ne Churchill bali batudde mu international waters. Roosevelt naga Churchill grant independence to colonial countries. Tiwa colonial countries. Bungereza embarks on a journey to independence without the knowledge of Mengo leaders. Kati ab'Emmengo ne bajja bafuna ekizibu. They were inciting people against Nani Baganda in Buganda. Kati mugenda kujoininga nabo in the United Uganda. Abasajja abo bo ne balowooza tebasobola okubala akameiringa Uganda. Nabaganda tulina kye tuyita the law of essentiality. Could they forge a united Uganda without us? 2. How do we preserve the Kabaka? Abambeja, abalangira, ne bana balyanga mu Bwakabaka. How do we get married to Uganda and remain virgins? That was the crisis in Buganda. Kakati ne bajja bakola abazungu ne babaga nti the only system we know which hand over power to political parties. National Congress ya Musazi yagitandika. Abazungu ne bagamba Lule twagala okulekera obwa president wa Uganda. Ne bamufula Minister of Commerce n'azimbago ebyo ebizimbe by'omulaba mu park. Ne bazungu we preparing Lule
as the first president of Uganda. Bwagenda e Butambala okubayo maiden rally as required. Abe Butambala abasajja b'amakanso ne bamupa amagye amavundu n'addukayo wakyuka mu ddiini. Abazungu ne bagamba nti ono lule mufu. Ne bakwata Obote. Obote was a lucky man. Yava Kenya najja mu by-election yalegeko n'afuuka anooleta. Obote became prime minister of Uganda by chicken and beer. Yakwata abaganda abaali bagobye lule n'abatwala ku Alutamiira. Baala yali awo opposite waliwo ne office ya Utoda n'abagulira omwenge ne bagamba nti omudokolo agabula tufunda n'omudokolo. But Obote was an editor in the Legiko nga yeweeri abaganda obagolola ettumba. Kati we move all efforts by Buganda leaders to preserve their privileged position and the Kabaka in a united Uganda. They ended up destroying themselves. Bakwata 64 tugenze masaza agabula baganda baba mobilizinga bagende endayiga bawambeyo koza abazungu babalimba. Abazungu bali bamanyi nti ebunyolo eri amafuta. Kati nga abaganda babagambi ti amafuta gali bunyolo. The Baganda decided to occupy the two counties. Of Buganda? Yes, which were annexed to Buganda. Era bayimbanga Saabasajja yanguwa ogende ndayiga nyabe ndayiga ndayiga nyabo ndayiga ndayiga amasaza bagatwala Buganga izibali twala nebuyaga bali twala tugende ndayiga nyabe ndayiga ndayiga. My first time to see my father's two colors. Bakunga bakaonawo bagende twokyupayi ndayiga. Waliwo omwami wa Kabaka nga bamuyita Lwerimba najja akima kitange ewange ewaffe mirundi yajja efumu afumite Lwerimba mama wange yalikwata. Namugamba nti did I go to the second ward on instructions of Mengo? Kuriteria y'omuganda agenda mu Sematalo wokubiri an orphan. My father was an orphan. He rode his bicycle from Kalagala and was registered as a tall man. Kati bamugamba naye agende luddawa ndi bakanona bagende ndayiga. So that is a long story. Kakati amasaza bwe gamala okuddayo ne bagamba nti buli munyola ave mu Buganda. Obote gave a directive omuganda akwata ku bunyolo bamupire w'essasi. Ne bakwata bemupizi battoolo abaali bazze mu Legiko ne babakwata omusolo baagala musolo gwa Kabaka. Buganda Alia had claimed this Ankole tenayo yali yaayo. The governor instituted a committee. 1919 the governor created Kyabazinga to flash out Buganda's influence in Busoga, being reduced to the level of Buganda. Kakati ababasajja babategeera nti bagenda kwefuga ne bakola ekibiina ky'Abakabaka yekka. Basooka kituma mabega wa Namulondo ne kigaana okutunda, ne bakituma mabega wa Lukiiko ne kigaana okutunda, ne bakitunda Kabaka yekka, headed by a Muganda Catholic to Capucha Catholics. The Catholic Church nekola Democratic Party. Abasajja bakola Democratic Party Kasolo. I'm not hearing the name of Kasolo for the first time. Father Joseph Mugerwa and Eric Chala of Makerere University. Why? Why did the Catholics form the Democratic Party in 1954? Mugwanya yawangula akalulu ke mu Mawokota South. Kabaka n'agaana omutongoza. N'agenda mu kkooti n'awaabira Kabaka. Eyali prime minister yali Katikkiro gundi bamwitanganya omusajja Mikaeli Kintu. There is another man
nagenda mu kooti n'agamba omulamuzi ti awaabira nze naye akimanyi kabaka has the discretion okukola osi y'olukiiko agendemu. Matayo Mugwanya neyesimba ku bwakatikkiro ne bamuwanguza obululu 3. Kabaka appointed his yayina ababaka 3 nominated ne bagula omukatuliki baali bamuyita Jita ne bamuwanguza obululu 3. Kabaka yalonda abakatuliki ne bagamba obanga Mugwanya mumuganya ogenda mu kufuka katikkiro mumuganya ogenda mu lukiiko katukole ekibiina kya Democratic Party kiwangule Uganda yonna ne kabaka tumufugiremu. This is the history of Kabaka yekka. Nope does not share that history. Nope is a foreign body in Uganda's politics. Nope was created by Inani Baganda in the government. Bobi Wine was identified, nurtured, created a constituency by Inani Baganda in the government. Nope is financed by Inani Baganda in the government. So it does not share the similarities. Don't call it Kabaka yekka. Si Kabaka yekka, Nope yaba basajja bawestana. Era nabino, I have all records. Zebakubira abantu amasimu dikira that one Nope. Nga nabakubye badduka. Nolecho, don't compare Nope to Kabaka yekka. Nope is not Kabaka yekka. Nope has not been formed by Baganda to fight their privileged position in Buganda. Nope was created by the mafia wing of government. Neba Chibalama ne basimbwa kagombe basajja Baganda abali bakulembera Nope. Andi kankubuulire. Kakati nze mbagamba nti bwe yagwanje back mistakes zibona azikola. You are going to plunge this country into a civil war. Kubanga bo baagala try isolating. Baganda people febuli olufeera n'eswago tubeeramu n'Abaganda abavaayo nakati Abaganda tuwakanya Nope. Do you believe nti singa Amelia Chambad yayingira Nope singa tali mu parliament? Abamu baali nga tebasaba bawakadi baali bajazi bawa criteria yalingawo mu kusunsa kyali kitimba ky'abantu. I fought Nope from day one. Nebaga amwe riski take. Nebaga nti Bobi Wine came to me 3 times. Nambuli abali bamukozesa. Basooka wa Chameleon wa Baby Cool and the information I have now bagenda ne Oyo radio. Mwali badde mawanga malala. The radio Gundi Madakes would have a new twist now. Neba agendayo. Netamale olowooza kaweefu bono owoku brandinga Nope nga Kabaka yekka tiyatandikira mwene alembwe yagula aba Nope abali besibye mu Western Uganda, Northern ne walala ne balekamu Abaganda bebagana. Muleme kutuza mu byadda. Buganda has moved from that area. Bana basajja b'Emmengo nabagamba ti abo bamayiga tebabala. Nga 8 Okitoba 1996 Buganda batuletera obuzibu abo ab'Emmengo. Era olunaku lwabwe olwo bakyalukuza. Yes. Buganda yalangirira nti yeefuze nga 8 Okitoba 1996 ne bajja batuletera Abaganda ekizibu. Which we cannot go back. Kana kataba kange nakawandiika ebyafaayo bya Buganda. Okalaba nakawandiika 2 Mukago. This is my book. Ebyafaayo bya Buganda okuva mu 1889 mwena Sakale Johnson lwe yajja wano okutuuka mu 66. Mbagamba olukiiko lwa Buganda lwafulumya ekiwandiiko nga lugamba nti bamaze okukiraba nti Buganda okusigala mu Uganda ng'emaze okwefuga kyali kijja kuba kyakabi nnyo eri Abaganda. On 8th October 1960, the Buganda Olukiiko declared Buganda's independence without consulting the Baganda. And you must know that at that time, Ben Kiwanuka, Bidandi Sali, Paulo Mwanga, baalimu mu Buganda nga bawakanya ne Joseph Kiwanuka, Archbishop. Bamirundi baaliwo ab'ekiseera ekyo
but they silenced and resisted like me. Nkugamba ekiwanduka kya independence kyagamba singa Buganda yali esigala mu Uganda yali egenda kufuuka ng'ekitundu kya Katanga ekyali e Congo ekyali kirwana okwekutula ku Congo. Ekiwanduko kyagamba nti olw'okwewala ebyo okufuuka Katanga, Buganda okufuuka Katanga, Abaganda baali basazeewo through a referendum with these Mengo opportunists beefugwe bokka ekiba kibe. Ab'Emmengo ekyabakuulako waya abakiise baabwe akakiiko kabwe aka constitution kaba kakyali London gye baali bakagumaalizizza nti bateesa enteekateeka y'okwefuga n'efuluma. The colonial government wanted Uganda to achieve independence to fulfill requirement ya Roosevelt. But many Africans at that time didn't know that there was a demand by America for Britain to access the Marshall Plan. It had to grant all its colonies independence. This was far away. I can sympathize with the Sapolo Kagwa, but I cannot sympathize with the Makubuya, the type of Mpanga. Abo bamanyi sibe bano kakati nkugamba nti akakiiko kano aka Lord Master kakati bano Abaganda bwe bategeera ti buli omu abeetamiddwa basindika akakiiko kaabwe e London ne bagaana okubasisinkana. They came back disappointed ne balangirira nga munono kweto bali 16 ne bagamba ekisooka tulangiridde okwefuga kwaffe. Buganda bwe yalabanga ebyayo babiganye e Bungereza kwe kulangirira enteekateeka y'okwefuga yokka gye yatuuma Plan for an Independent Buganda on 8 October 1960. Pulaani eno nga Buganda yeekutuddeko yayina Muyiro Wammanga. Buganda declared its independence on such a date. Without consulting the Baganda, the Lukiiko had not been elected. There was no referendum for Buganda. You cannot blame us. We are not responsible for NUP. NUP is sponsored, NUP is groomed, NUP is owned by Nani Baganda in the government. I have evidence. Bagamba Buganda ngeyefuze yali ejja kweterawo ejje lyayo naye nga ejja kuba n'endagaano ebyokwerinda ne Bungereza. Endagaano eno ejjanga kwekenneenyezebwa nga bukinabanga kyetaagisa. Ekyokubiri, Buganda ejja kuggulawo enkolagana n'amawanga amalala nga bukinabanga kisobose naye nga tukolera wamu ne Bungereza. Gavumenti ya Buganda ejja kussaawo enteekateeka y'ebyenfuna ey'emyaka 5, 5-year plan oluvannyuma lw'okwefuga. Buganda ejja kusikiriza nnyo abasuubuzi okuva ebweru okuleeta ensimbi zaabwe mu Buganda. Gavumenti ya Buganda ejja kwenyigira mu mirimu egyo gyokka egitasobola kuddukanyizibwa bantu sekinnoomu, mixed economy like what the president is doing. Naye mu birala ebyenfuna bigenda kuzimbirwa ku bantu ba bulijjo, private sector, as Museveni is doing. Buganda yakubeera memba mu kakiiko k'ebyobusuubuzi n'emisolo ku East African Customs Union. This is what Museveni is doing. Buganda yali ejja kuteesa n'amawanga ga East Africa amalala okufuuka memba ku bukiiko obukola ku by'entambula, empuliziganya nga muno mwemuli ebyenguudo, entambula. This is what you are doing. Amatendekero gonna amakulu kati gatwaliddwa gavumenti ya Buganda, wabula Makerere University yo ejja kusigala ng'eddukanyizibwa ku mutindo gwa nsi yonna naye nga eri wansi wa Buganda era nga Ssaabasajja Kabaka ye kyansala waayo. Ekyo weekiri ekyo. Buganda ejja kubeera ne kkooti yaayo enkulu wamu n'eza disitulikiti, olwo kkooti ejulirwamu ebeere ya East African Court of Appeal. Teriiwo kati.
sije mutwale emisango. This is a document written by Mengo leaders after declaring independence on 8th October 1960. Bagenze amakampuni gonna agakolera mu Buganda emisolo jago bajja kujiwa government ya Buganda. Ebyensimbi Buganda ejja kusigala ng'etambula ne Bungereza. Abantu abayingira mu Buganda ng'eggwanga eryetondodde bufuuse buvunaanyizibwa bwa gavumenti ya Buganda eya Ssaabasajja Kabaka. Naye ng'abantu baddembe okutambula nga bwe kiri mu mawanga ga East Africa amalala. Eddembe ly'obuntu n'enkola y'amateeka bijja kunywezebwa butiribiri. Nga bwe tumaze okwefuga, Buganda ejja kwegatta ku kibiina ekigatta amawanga agaaliko amatwale ga Bungereza Commonwealth wamu n'ekyamawanga amagatte. Ebya posta Buganda egenda kuteekawo ekitongole kyayo ekya posta n'essimu era ekube n'estampu ezaayo eziriko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka. Olukiiko lwa Buganda lwe lugenda okusigala nga luteesa amateeka nga lwe lukola nga palamenti ya Buganda. Obuyinza bwonna kati obuli mu mikono gya gavana butwaliddwa Kabaka era yajjanga okussa emikono ku mateeka wamu n'okuyisa embalira y'ebyensimbi. Buganda ejja kubeera n'eggye lyayo era nga Ssaabasajja Kabaka ye muduumizi wali ow'oku ntikko. Buganda ejja kubeera n'ekitongole kya poliisi okussaawo eddembe wamu n'obutebenkevu. Ekitongole kya poliisi kati ekikola mu Buganda kiteekeddwa wansi wa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Kampala, Entebbe, Masaka, Mubende n'ebibuga ebirala wamu n'ekisaawe ky'Ennyonyi Entebbe byonna biteekeddwa wansi wa gavumenti ya Kabaka. Ettaka lyonna eryali lisiddwa wansi wa Queen wa Bungereza lisiddwa wansi wa Ssaabasajja Kabaka. Ettaka eryogerwako lyeryo eryamuweebwa nga kiyita mu ndagaano ez'edda ate lyeyambisibwe ku by'obulungi bw'Abaganda. Buganda esubira okuliyirirwa ku nsimbi eziva mu bintu kati ebiri mu mikono gya gavumenti enguumi. Tujja kwewola mu bitongole ebiwuzi by'ensimbi nga World Bank n'okusikiriza abasuubuzi ba ssekinnoomu abava ebweru okuleeta ensimbi mu ggwanga lyaffe. Olukiiko kino likituuseeko oluvannyuma lwa gavumenti ya Nnabakyala wa Bungereza okulemwa okukkiriza nti enkola yonna etambulira ku nkola ya Parliament erina okuzimbirwa ku lukiiko lwa Buganda ne Kabaka. Obutalowooza Kabaka n'olukiiko wamu n'abakungu be ba Kabaka kye kituwaliriza okukola kino okwefuga ffekka. Ekkubo lyokka Buganda lyesigazizza kwe kwefuga ffekka ate ne tusigala nga tukolagana ne Bungereza. Kakati nuupu byeriko tamale katusooke tujjewo obulango. Nuupu byebigendera byayo. Nuupu kibiina ekya ggwanga lyonna nedda tekiina bigendererwa. Kakati okitegedde nti bakulembeza bya Buganda byokka. Nti Buganda yali yeekutuddeko. But mu Buganda mwalimu forces eziwakanya as today. Tiba minister Abaganda tewali n'omu yalaga wa Bobi Wine. That's why they have been decisively defeated. Baba kubyerwa butagenda mu Nuupu oba okukola. Nuupu is a foreign outfit in Buganda. The only Chigandish about Nuupu is Bobi Wine, who was imposed on us by the people, Nane Baganda in the government, because of the mafia objectives. Don't brand us in Nuupu. I will fight you, I will expose you. Don't isolate us. Mumu ajireta Nuupu yamu. Nuupu ba mafia bebajireta. Nga bava mu kitundu kiba mafia babaleeta Nuupu. Muboze Bobi Wine, muboze Baby Cool, muboze Chameleone, ono mugenzi mufu oba tebabatuukirira. Mugende muboze Bobi Wine, whether he didn't come to me 3 times as a confused young man. Muboze Nyanzi oba teyajja wange mutwale wa Museveni nange ne bambulookinga. Bani abali babatwala bali bafudde Mengo. Muleka mutujjeko akajanja. Ekigendererwa kyabwe ki mukuteekawo Nuupu? Ngera kibaso. Ebigendererwa byabwe olwo ki okulaba nga Nuupu
baja isolatinga iyo ya Buganda tebagala Muganda kusikira Museveni mbabulira nze nga nabakubya obutambi nga bagala tulabisa wanupu yewokusatu bamuyisaamu soko olinde owanupu nga yewokusatu ne balagira nti nno hayitemu naye ate nga tuleba badde balemesa abanupu ababadde bakulembedde ne basika owokusatu. Let us ask who brought Nupu? Ani yagireeta? Nupu was brought by the mafia wing. Venale. Era mbadde njagala kugamba ng'ekigendererwa kyabwe ki? Era nga bwe tujja okukola Nupu. Ffe Abaganda tetusaaga. Kabaka yekka yakola endagaano n'Obote. Yo yokka yijjangu okusimba abantu mu Buganda. Paulo Muwanga. Bidandi Sali. Ne balumba Obote. Are you telling us that we shall be nominated MPs or race? UPs will not have people in Buganda? Obote n'abaganda, what do we do? Paulo Muwanga. Njagala kumanya oba yaliko w'amagye. Oba yabakyayira ki? Oba Paulo Muwanga lwaki yakyawa ab'Emmengo abo? I don't know. Kakati Bidandi ye kitaawe yali musajja mugezi. Mwe temumanyi Bidandi kye kitegeeza. Bidandi Omuganda akugamba ti ogwo omusango ngusaze Bidandi. Nga kitegeeza ki? Teguliiko sayidi gubeere eno waffe mu kooti yaffe tebayita abajulizi. Okusala omusango y'Ebidandi guba tegugenzeeko mu kooti ffe tetuyita abajulizi abakooti yaffe. Kooti kyoyogerako jjajja waffe mpulyange nti yali musajja makanika era musajja mugezi nnyo bwe bamuleetanga ensonga ng'agamba ogwo ngusaze Bidandi gwe teguyita abajulizi tomuleeta ngusaze Bidandi kati Bidandi ne Paulo Muwanga they differed. Paulo Muwanga yagamba twambalagane ne kabaka yekka mu Buganda tekemu amatabi mu Buganda. Obote tayinza kutugamba tiffe kitujja kubeera nga kuntolize. I think Baganda politicians must take that position of Paulo Muwanga to confront Nupu in Uganda, a foreign body out of it which has been imposed on us by Nane Baganda. Kakati Bidandi sayina muga nti nze ddira amagezi mu mutwe agakitanga. Bidandi n'aleeta 1+3 baka okuba Abaganda abatasobola kutundibwa bweru nkola ya Bobi Wine kano seera outside Buganda. Bidandi lyekye yakola bali babagula yagamba 1+3 to dividing Uganda into 4 regions. Kati ng'okwesimba mu Buganda olina okwesimba ne mu Northern ne mu Eastern ne mu West. Constituencies zibeezi nnya obululu bwe bagaseeri babugatta n'obwawano bw'oba ogudde togenda. That was Bidandi. Gundi n'amugamba Paulo Muwanga era ekyo kitwetaagisa nga tulina abantu ab'embavu mu Buganda abaneesimbawo will be accepted by the 3 remaining regions. Kakati bano abasajja ye gundi n'agamba Paulo Muwanga yapaana abasajja bano tubambale bwambazi tuteeke gundi tuteeke gundi mu Buganda UPC branches. Kye baakola mwe temukimanyi. Kabaka yekka kye yakola UPC enkola gundi strategy ya Paulo Muwanga nkugamba nti gundi Paulo Muwanga ng'aleese UPC mu Buganda kabaka yekka yasumulula ettemu neekuba baakuba aba UPC mu Buganda okuboogoloza tetuyinza kukkiriza Nuupu kitukola apaana. Nina wano we nawandikira ne mbagamba ebikolobero gundi UPC manya gundi bye yakola
kabaka yekka. Don't compare Nupu to kabaka yekka. Nupu is not kabaka yekka. I will fight anybody. Nupu is a foreign bond. Nupu is a foreign in Buganda. Mumu ajereted them. Zimba demba uli ya kubyuma byange. One Nupu ya waku satu, gwemba mujisamu. One Nupu gwemba mulangirira. Temuloza nti ndi musiru. Ninja kubikwata mbiwe mukama wa mumuswale. Nenga tebalagira mu Western Uganda kulangirirayo Wanupu bweba eveyo gundi. If you look at this situation, Muzeyo NRM is in a similar situation like UPC in 85. If you are talking about Baganda, explain it to me. Lwache kamwenge. Bonna ba independence okuja ko chairman we NRM yaita mwana opposed. Where you see independence, UPC split into several factions. UPC Science and Mfungulo in Ankole. Jinja Iganga Kamuli in Busoga. UPC Buganda in Buganda. By independence Shiban Tevali wo 85. We did not provide for independence. Na ye today I would never independence be mulaba. Bachi. Kitegeza NRM is splitting in the factions. Tamali. Yes. The problem is that NRM is disintegrating. Obata consoled himself. Ours is a part of ideas. Don't think that these independence are yours. How come that they don't want to identify with you? Why do they decide to be independent? We are back to 85. UPC now you are forcing by independence, but because we did not have elections and there was no provision for independence. Na yebuli wona by independent kitegeza is a rebellion against NRM. Why doesn't he want dwachi omukatuli kyajjako erinnya lyo? Dwachi omusiramu ajjako entalabuusi na yekweka ataacha oyo abakyali wammwe. Kakati njagala nnyo wano okubalaga ebikolobero bya kabaka yekka. Nsooke nziggyewo kano tugenda awo wennyini. Real source of political updates. Inside Story Uganda.